Fresh Daddy ne wamu obulamu ne munyumirwa kati gwe iyo ati bapita 14 ke Bwongo dio top rapper iyo mbakube mukachi iti mbakube mukapera ka iti mbakube kachi ndabe iyo rap waba Afcon yenza Algeria babugumya magumba ne skin nga malaria ni fantastic super atende superior ababagwa ko nga filimu ze bi Nigeria ibi sinajuza account ya Sudio Lupareria ze criminals ze judge mu hip tuli wano no tulinze tuli wana chiwala chingi tuli wa yeah man nenga tubagala nyo bana ba mama Fresh Kid alina kapya bakaita batya omuzadde akayimba ka bazadde mu kalinde yabadde bazadde be nabazadde bonna gye bali mpozi yakayimbira uma pink anekuzana nakayimba katambula bakayita kino kisuse nnyo tumachi kweza ke yakawandika kyali wangoyo ate omuzadde wa ruba kola Fresh Kid walio Mr. Talanta walio ngome dance olejja walio zi kolabo ale 14 kena ngendeta bingi so Mwesibe bili. Wale kuzikiza angawe ya imba. Mwesibe bili eno filmu ya katandika. Tuzanyi ya vya Vietnam na Amerika. Sichafu butoka luga. Kukumuka. Baza na wotida. Mbiena tanka.